Waliwo abayizi abakedde okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu ku bikwatagana n'okuzimba omudumu gw'amafuta okuva e Bunyoro okutuuka e Tanzania nga bagamba nti mulimu ebirumira gavumenti bye yeetaaga okusooka okukolako enteekateeka eno eryoka egende mu maaso. This is our petition for the students of the Republic of Uganda. They paid students to demonstrate. Bano babadde bakutte ebipande okuli obubaka obusaba omukago gwa European Union okuyimiriza ensonga eno era babadde n'ekiwandiiko ekirimu okwemulugunya kwabwe kye babadde batwala ku kitebe ky'omukago guno wabula poliisi tebaganyiza kweyongerayo. Mu kavuvungano kano abawerako bakwatiddwa era ebyentambula bisannyaladde okumala akaseera ku luguudo lwa Nile Avenue okuliraana ekizimbe ki Kingdom Kampala. Mu kugezaako okuzza embeera mu nteeko, poliisi etandise okugobawo aba bodaboda abakolera mu kifo kino nabo ekibajje mu mbeera ne bagiwerekereza ebisongovu. Tebatugoba kusiteji yaffe, tubeera wano mu mirembe gyaffe, tetulumbya kwekalakaasa, tulinze bakasitoma, ebyentalo twabikoowa. Oluvannyuma lwa poliisi okulinnya eggere mu nteekateeka zaabwe, waliwo abamu ku bayizi abakubye poliisi ekimmooni era beekangidde ku mulyango gw'ekizimbe ki Crested Tower okuli woofiisi z'omukago gwa Bulaaya. Abayizi basoose kubasibira wabweru era wano poliisi ezzeemu okwezooba nabo okukkakkana nga waliwo abalala abakwatiddwa. Banaituze wano okuleeta petition yaffe nga twemulugunya ku project ya oyiro gye bali mu kusima ehoima okudda e Tanzania. Fenga abayizi b'eggwanga lino mwalaba unsanga evaayo egamba ekiikiridde abayizi naye ffenna tukimanyi teyakiikirira abayizi baabasasula. Ffe tuleese eyaffe mulabye poliisi. Kyokka oluvannyuma abayizi babiri John Solomon Nabuyanda ne Liz Nyanzi bakkiriziddwa okuyingira okuwaayo ekiwandiiko kyabwe. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango agambye nti okwekalakaasa kw'abano tekwagoberedde mateeka era abantu mwenda be bakwatiddwa nga bakuggulwako omusango ogw'okukuma mu bantu omuliro. Nga tumaze okubasunsula tusanze nti bana bokka be bayizi abasinga badde babapangisa okujja okwekalakaasa. Twabaguddeko omusango ogwa okukuma abantu omuliro. Tubanja bayizi bannaffe okuteebwa lwa nsonga tebalina musango. Tewali musango gwe bakoze, kye badde bakola kiri mu mateeka. Kwekalakaasa kw'abayizi bano kutuukidde mu kiseera nga Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya oba European Union yavaayo n'ekiteeso eky'okuyimiriza enteekateeka z'okuzimba omudumu gw'amafuta guno ogumanyiddwa nga East African Crude Oil Pipeline ku bigambibwa nti gutaataaganya obutonde bw'ensi so nga ne gavumenti erina okusooka okuliyirira abakosebwa olw'enteekateeka eno. Ekiteeso ky'abazungu kino bannayuganda bangi tekyabasanyusa era waliwo ekibinja ky'abavubuka abeeyita bamwoyo gwa ggwanga abaalumba ekitebe kya European Union nga balaga obutali bumativu bwabwe nga baagala bano bajje nta mu nsonga z'amafuta ga Uganda era bano poliisi yabawa obukuumi. Ku bano kwaddako abayizi b'amatendekero ag'enjawulo wansi w'ekibiina ekibataba ekya Uganda National Students Association n'abaabeekalakaasa ne batwala ekiwandiiko eri omukago gwa Bulaaya. Era ne bano poliisi yabawa obukuumi era tutegeezezza olwaleero nti okwekalakaasa kw'abano kwali mu mateeka. Goberera mateeka, yita mu mateeka, osaba olukusa oba oyagala kwekalakaasa. Kati bale basabye olukusa ne babakkiriza. Bano tebasabye. Oluvannyuma tusobodde okwogerako ne John Solomon Nabuyanda atutte ekiwandiiko ku European Union ku lw'abanne n'alaga obwennyamivu olw'engeri poliisi gy'ekuttemu okwemulugunya kwabwe. Naye we tubadde tufuluma era tusanze poliisi etulinze ku mulyango guno main entrance, so ne batuwa amagezi nti tuyite waggulu. Ne waggulu gye tugenze tusanze era poliisi etulinze ne bagezaako tukwata weewaawo era ne tuddamu ne tubasala ekimmoonyi ne tusomoka. Ani Walukatamba, NTV, Akawungeezi.